mbataka njako kusasira kwange kugenderi aba Democratic Party eyaddala nino abadde mukulembeze wa manyi nyo ate nolunaku lwafiriddeko olunaku lwetujjukira bwe batemula abantu baffe 10,000 Kampala nga bikolebwa nakyemalira. So mwami Paulo Kawanga semwogerere tadde tofali bya manyi nyo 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 mu kuyayana okweddembe ly'obuntu n'enfuga emirungi n'amazima byenge panga linjo batwe jago musisinkana na dana mayuka kawo musisinkana kuko bishi byo zomigira kwa bishi baka chibu uja kwa baiza kugamba ya dambele na yonke kako kukwale kwanga uwe chitibu wa Paul Kawanga semo gire go bie muigi deko bie awa danjigiriza sobola bito tola nembi marayo mbigamu uvuli ya unja kufuwa ufubi mbiteke mbikolwa mkabu wa badengalunga mnya ino unja kufuwa kubwa muizi mulungi akola mulungi chaigide kwa kati waka chibu wa bakulembeza bali yabantanga ayira kokola akanga simode mwani ya demokrasia mubere ba mazima mujja kubera mbula mu mulungi bachi tusomesa anga bachogeranga konti omuntu engeri ya livinga mu bulambwe engeri ya famu bade muntu wa dembe wa mirembe yafuke mirembe mirembe dembe miaka emukuru kitu kungu baganyoka tu wabula tuwe baza katonda ulobula mbwe nebi ya sobote okumukozesa.